bismi llahi arahmani rrahim alhamdu lilahi rabi lalamin wasalatu wassalamu ala rasulika wanabiyika amuhammadin wa sal llahu alaihi wasalama wabacdu faasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu banange mwena bali kumukutu guno lmktar forum mwasuze mutya saba allah subhanahu wataala atukume mbalamira okutya allah allah subhanahu wataala bwetunamutya bingi byetujja okuwona era mbasaba tubere ab amazima abesigwa abantu balamu era abagumikiriza abo allah subhanahu wataala beyageredde emiswiba tugamba bugambi nti allah subhanahu wataala yenkola ye akireta ate yakijjawo nabwo beyawadde kusanyu osanyuka kitono kubanga olusi aleeta esanyu nga ate mwemugenda okuva ate omutawaana abooluganda tugenda mumaaso n'okusoma ku nabbi ibrahimu alaihi salaamu era nga kino kyekitundu ekyekumi mukitundu kyaffe kino ekyekumi ibrahim alaihi salaamu twamaze okukiraba nti yaziika mukyala wayitibwa saara nga saara alina emyaka kikumimu abiri ng oloye iburahimu alina emyaka 3 abaana baabwe bombi oloye omwana oli saala gwazaala ayitibwa ishaaq yali awezezza emyaka 3 songa munooli ali emakka azaalibwa hajara ayitibwa isimail yali ayina emyaka 44 akaaalatutunulira embeera yali etyaibrahimism bwamala okubeera nti aziise saara nga bwe mutumanyi abasajja ate ibrahimu yatunulatunula bwati ogenda okukakana ngaafunyeyo omukyala omulala era omukyala oyo bamuyita ketra oba kantura bannafe bali bamuyita ketra naye ate eno omuwarabu acyatula kantura bwawasa omukyalo oyo allah subhanahu wataala nagera omwana watu ate ibrahimu nazala abana bangi mumukyalo oyo era bawerera dala mukaga omwana asoka bamutuma madianu omwana owokubiri nebamutuma zamuranu owokusatu ye yakshanu owkuna yemadanu owokutano bamutuma shuha ate asembayo nebamutuma ushibaqu nkudiramu amanya asoka ye madianu addako ye zamuranu owkusatu ye yakshanu owkunaye madanu nowkutano ye shuha so nga owomukaga ye ushibaqu bwatyo ibrahimu nabera nga oluvanyuma lwokuzaala abo omukaga kati ate abaana bayinawo nebabera abaana munana awamu naye oluvanyuma lwakabanga ate nno musajja wattw akuze kubanga yagenda okuwasa oyo mukyalo ayitibwa kantura ibrahimu yali ayingidde emyaka kikumi asatu muetaano natandika okuzaala abaana mweyazalira aboomukaaga ate oluvanyuma yawasayo ati omukyala omulala nga bamwyita hajun oyo naye bweyamuwasa naye namuzaalira abaana bataano omwana asoka ye kaisanu owokubiri ye suraju owokusatu ye amimu owokunaye lutu nowokutano ye nafisu muganda wa bawurira lutu torowoza nti ori lutu nabbi wabura linnya omwana we yamutuma lutu nabo nkudiramwasoka ye hajun omucyala gweyawasa omulala ye hajun abaana beyazaala asokaye kaisanu adako suraju owkusatu amimu owokuna lutu nowokutano nafisu bebaana abo abatano mukyala ayitibwa hajuni beyazaala nekibera nti kakati ibrahimu awezeza abaana kumi nabasatu bali ababiri ismaili ne ishaqa buli omu yamuzala mumucyala wanjawulo ishaqa yemwana gwe yazala mu saara ate ono ismaili namuzala mumucyala ayitibwa hajara kati ate ogateko nabano beyazala bano omukaga nbatano omukaga guzalibwa kantr oba ketra ate abatano nebazalibwa hajun kati omugate bebaana kumi nabasatu luberera oba mubyafayo tebalaga nyo baana bano ebyo bisangibwa omuntu omuku gwenyo mukusoma oba asome enyo ebitabo ojja kusanga nti mu tarikhi abaana abasinga okulabibwa bebali ababiri naye waliwo ensonga kubanga bo bafuuka banabbi kati ibrahimu alaihi ssalam yawangaala ebbanga lye aliawo musajja mulunzi ate nga mugabi nnyo olaba nebeyatuka mumyaka kikumi nkaaga ngeri ekigambo ekiyitibwa okugaba akyakikolera ddala ali musajja musaddasi nyo naye bwaweza emyaka kikumi nsanvu m etaano mwanawaalwala brmwalwala abanab abamuli okumpi naye yabalamira nga bolaba nabbi ya akubu tujja mumusomako yalamira abaana be naye ibrahimu bwe yali alamira abaana be yabayita bonna ate asobola kuberawo ye ismaili kubanga ye yali makka abaana nabategeza nti matabuduna minbadi oluvanyuma lwange okuvaawo ani gwe munasinza naye nabo bamuddako nebamugamba kalu nabudu ilahaka tujja kusinza katonda wo oyo gwosinza musajja mukulu oyo yafuna esanyu era namanya nti abaana balese bajja kubera baana bantubalamu bwatyo ibrahimu yafa kumyaka kikumi nsanvu muetaano naye ne ismaili yajja mawulire yagafuna nti tata yafudde ismaili natindiga egendo okuva e makka yogayoga natuka e palestine nebagenda mukifo iburahimu kyeyagula ekiyitibwa hibrun eyo gyebazika sara mukifo nga baciyita hibrun era ne iburahimu eyo gyebamuzika nabera nga olugendo lwe alumaliriza nga alesa abaana kumi nabasatu cyoka abacyala yalekawo babiri banamwandu yekantura ne hajun bwatyo ibrahimu olugendolye olugendo lwe bweluto bwe lufanana naye yali tanaba kufa yasoka nayita mutabani we ishaqa namugaba nti owange ishaka soka ojeko wano ishaka bweyajja namugamba nti mwana wange mbadde njagala obulwadde nga bwebugonzeza oberenga owasa njagala nfuneyo omuntu akutwala eri ewaffe jetusibuka kuba basibuka muiraka eyo jenjagala ofunao mukyala era ne ishaka yakiriza nebagenda nomusajja omu nebatukaeyo era bagenda okukakana nga ishaka afunyeyo omucyala gwebaita rifuka nga amugjaeyo bitundu byewabwe muiraka nabera nayo awo era okakana tata yafa nga ishaaka amaze okuwasa nolwekyo ishaka tujja kumulaba musomo gwaffe eyo umaso nga tusoma kubanabi kubaye ate ali mmaso eyo abera nabi wakum abera nabi wakumi oyo ishaa abera nabi wamwenda kale nolwekyo nabi womukaga tummaliriza yo yayitibwa ibrahimu alaihi salam byona byetwogedde byetusobodde okukunganyiza webityo webikomye nga yaleka abaana kumi na basatu ababiri bafuka allah yabalondamu nebabera banabbi ate bano abalala nabo bebabera awo tebali bononefu bali baana balungi webal kuba nti tutambudde fena okusoma ebitundu kumi nga byona bikwatagana kunabbi omu kubanga yayatikirira nnyo era yensonga lwaki batuka nokumwita jjajja wabakiriza naye kimuyisa jjajja njagala nkijjewo kwekubeera nti edini zino zetuyina olwaleero ishaka yavamu edini esomwa ezabakristayo oba abakristo ate ismaili edini eyobusiramu awwesibuka yensonga lwaki bamwita jjajja owaabakiriza naye kino kkyo nakyo kankirete kubanga mbadde njaala nkirete mumisomo gyabali ababiri ismair e ishaa naye olwokubaye ibrahim yeyakikola kankiretera eddala nko wm bweyaweza emyaka nazaala omwana ayitibwa ishaaka nga muzaalamu sara bwewayita enaku mu8ana katonda yatuma jibriru ajjategezeibrahim nti kakati kyekiseera okuzza obujja enkola eyatandikira ku adamu kyoka adamu bwe yafa abaana be ne bagidibya yenkola ki eyokutayirira era iburahimu yeyasoka neyetayirira ate noluvanyuma nakwata nomwana isaak yalina enaku munana naye namutayirira natindiga egendo nga wamyaka ikum nagenda emakka nasangayo mutabani we ayitibwa nasangayo mutabani we ismail era nebabera nga omukolo bagukola kubanga yategeza ismaili nti ekindese nzize mbere nga nkutayirira naye nga oda evuddewa allah subhanahu wataala nolwekyo ibrahimu alaihi salamu bwatyo bwali bwonoolaba nga tumuziza musoma ogwa ishaaq oba ogwa ismail ojja kkigumira bugumizi kubanga abo batambula bonakyova olaba ebimumbirasaeyo nga nagala tubiretere musomo okkwatagana kubaana bababiri ismai ne isaibulungi nti ibrahim yyazimba kaba nyenagala nkirete olwensonga nti ismail ate awo weyali webazimba aba kati wenabamwetololerako tuakulaba ekikwatagana ku kuzimba kaba inshaa allahu taala obadde muwuliriza mulungi nsaba allah subhanahu wataala atuwa obulamu obulungi nga atuwonya endwadde eziyinza okujja okutusanyawo ffenna omulundi ogumu era atuwonye nendwadde embi ezomunda nezebweru otekeko endwadde ezolukonvuba wasalahuma ala sayidina muhamad wa alih wasab wasalm subhanakaahma wabihamdik اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته